atemwatu oluvanyuma lw'omwogezi w'amagye omukulu Felix Kulaije okuvaayo ate n'akakasa eggwanga nti bonna abalumba ebitongole ebyobyokwerinda oba abalumba police stations ne police posts ne bakuba abasirikale ate ne babajjako emmundu bano bakibiina kya NUP n'oludda oluvuganya Jeno Yoweri Tibwabura Museveni era mu mbeera eyo omukulu Muhoozi mu bukambwe obw'ekitalo avuddeyo n'alabula ekibiina kya NUP n'agamba nti abo abasirusiru mwatu abalumba poliisi yaffe abalumba police stations zaffe ne police posts ate mwatu ne babba emmundu ebyo temubikolera mu nsi yange eya Uganda era mugenda kuba mulaba ekibatuukako nze sisobola bbeera mu nsi erimu insecurity sisobola kumma ddembe saidi z'eri Congo ate nga mu nsi yange temuliimu mbeera ya butebenkevu omukulu ono ebigambo bino yabyogeredde ku mukutu ogwa Twitter ng'alaga obukambwe obw'ekitalo era n'agamba n'abo abasala ebikondo by'amasannyalaze nti mwatu kajja kubajjituka ajja balumba bajja kiwulira omukulu ono yabadde ku mukutu gwe ogwa Twitter ng'akakasa ensi yonna ebigambo bino naye nga ekituufu kye kiri nti byonna babikole naye bategeere abantu abatuufu abali mu nkwe zino kubanga gwe okuvaayo ate n'opininga Bobi Wine ne NUP okubanga ate bwe balumba police posts zammwe ez'enjawulo okubanga ate mwatu babba emmundu oba babba ku basirikale emmundu babba ku bakuumi emmundu ekyo kiba tekijja kola eyo strategy abantu babagamba tejja kuyitawo ate strategy nfu nnyo olw'ensonga nti buno obukodyo bazze babukozesa nga bapininga opposition olwo babeeko abaana engeri gye babakwatamu olwo banoonya newokwatira omukulu Bobi Wine naye nga abantu amaaso bagakanodde balaba ProGen Media likinga commentinga era subscribinga.